Naye ng'ate ye Maliki ye tumumanyiiko omuze ogwo atera okugukola era yakakwatibwako emirundi egiwera, naye ng'alina edduuka. Bwe tugenze ne tusaakinga ebintu era bye bino byolaba wano byebisangiddwamu ebibbiddwa. Kuba kati omuntu obona abona nokola ekintu kyo okikolera ebbanga, naye ate omuntu nasalawo okubeera nga kitwalirira muki muntana lw'eriiso. Okugeza kati saawa zino kyatuyambyeko okubeera nti eyabadde avuga ababbi yasobodde okubeera nga akwatibwa n'aleetebwa eri poliisi ebeere nga kola omulimu gwayo okubeera nga enoonyereza. Saawulidde, wabula oluvannyuma olw'okuba nga bali kubba, abasobodde okubala abasobodde okuba enduulu ekiro saawa 10 bakuba enduulu ne tuyimuka ne tutudde ebweru, kyokka nga tebakozesa ekkubo ddala lya kunankuba nga wansi gye bayise. Kati bugenza okukya ku makya ku saa 12, ngenda okuggulawo, ngenza okusanga nga bagize ki, nga basaze oluggi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.